Kale wewe ombalamusiza basabone banyabo yona jamusinzi okutulaba ngabuli jo nze Fred Makubu ya mpere dom kusanti ngenda kubanjuga ne muzukuru wa Lusimbi ku nsonga ezita ukanako wabula eza Uganda Small Scale Industries Association tumanyi kino kye kimu ku bibiina mu ggwanga lyaffe lya Uganda ekyewaayo okulaba nga kiyamba bannamakolero okwezuula okuwandiisibwa n'okusingira ddala ekimu ku bibiina ekiyambye bannakomero kuva mitundu ebyenjawulo okulaba nga bakula. Tugenda kuba tutunulira ku zimu ku project ze basinga okola nga project ya Skill Up a Child mu ggwanga lyaffe lya Uganda. Project eno etambudde etya, eyambye etya bannayuganda, biki ebigisoomoozezza, ani agiteeka mu ssente. Wawe yandituuse mu foot the SWOT analysis nga omuzungu w'akyogera. Agenda okutuyamba okukola ebyo ye muzukulu wa Walusimbi. Walusimbi Andrew ye project manager wa Skill Up a Girls. Skill Up a Child project. Nsanyusa okulaba sebo. Nsanyusa okulaba sebo. Esebo. Buza kuba tulaba tutandike. Abatulaba ba Smart TV, mbalamusiza nnyo, amanya ne Dewozi, Walusimbi Andrew, nganze project manager wa project ya Skill Up Kampala project. Nga project yeno eri mu kitongole kya Uganda Small Scale Industries Association. Okay. Yes. First and foremost, twagala tusoke tumanye. Omanyi Uganda kibiina, Uganda ly'eggwanga, ebibiina by'abasuubuzi bingi. Simanyi oba obimanyi, neze manyi bingi. Omulabi waffe yandyagadde okumanya Uganda Small Scale Industries Association. Kibiina kino kikola ki? Lwaki kyatandikibwawo, ebigendo byakyo birirwa? Kya byabufuzi oba si kibiina kya byabufuzi? Neyanza sebo mutesitesi. Uganda Small Scale Industries Association kibiina kya bwegasi. Kyabannamakolero amatini mu ggwanga lyonna lino Uganda. Nga abantu bano bannamakolero amatini balina okubeera nga bagattako omutindo kye bayita value addition. Ng'omuntu ayinza okukwata kasooli we n'amukuba n'afuuka akawunga. Omuntu akwata emmotoka n'agikanika n'etereera ng'eze mu garaji nga nfu. Oba omuntu ng'akwata emicungwa n'agikuba ne gifuuka juice. So walina okubeerawo enkyukakyuka mu ebyo ebintu by'okola kye bayita value addition. Ekibiina kino kyatandikibwawo mu 1979 era tukuzekuze. Nje emyaka emeka egyo? Ana mugumu sebo. Mukuze? Era nga mulimu guno twali tugezaako okukwasaganya bannamakolero amatini abo. We bayita micro, small and medium enterprises. Era nga mu ggwanga lyonna tulina offices 13. Era nga mulimu n'abo abakolamu abalina okubeera ba staff nga baweereza bannamakolero amatini eyo. Ekyokulabirako Fort Poto, Embale, Karamoja, Masaka, Eguru, Arua, yonna tuinayo emirandira gyaffe. Era ng'ekitukoze kyekyo nti tugezaako okutuukirira bannamakolero amatini abo ne tubayamba gye basinziirira mu eyo basoomooza mu businesses zaabwe. Ekitongole kino kiina members oba be tukwasaganya nabo abakola emirimu egy'enjawulo wansi eyo. Abasuka mu kakaaga. Batono bangi sofa. Nandi gambye nti si bangi nnyo, si batono. Kubanga ekitongole kyaffe kino si kya buwaze okubeeramu. Wabula tugezaako okuyita abo abandyetaaza okuganyulwa mu kitongole kino. Uganda Small Scale Industries Association ekitongole kino kyatandikibwawo olw'obwetaavu. Obwetaavu buno bwatandika nti waliwo mu mirembe gya mwami Idi Amin Dada, General Field Marshal. Omukulembeze yali ayagala nnyo tandika okukola ebintu wano. Ng'era ng'abantu abasinga baali baleeta nnyo ebintu okuva e Kenya. So bannamakolero amatini ne bafuna ekirooto ate ne bakituukiriza ne batandika ekitongole kino. Tubayamba tutya bannamakolero amatini? Tutandikira awo. Kuba ekyo nakyo kikulu, senga nandyagadde okufuuka mmemba. Esebo. Ntandikira wa? Neetaaga ssente mmeka? Esebo. Ekitongole kino kyaniriza abo bonna nga we ngambye. Bw'obeera ng'olina omutindo gw'okattako ng'oli eyo n'oba okolera waka naye ng'olina ky'ogattako omutindo osobola okubeera mmemba waffe. Gwe gw'omutendera ogusooka. Ekyokubiri, olina okubeera ng'oli registered. What are you registered? Mwe kitongole kya Uganda Bureau of Uganda Registration Services Bureau. Tugezaako okuyamba n'ogenda n'owandiisa business yo. Wamala ogiwandiisa olwo n'ojja mu kitongole kino
netutandika okuwa ebyo byoyagala mu business. Okugezaako ekyokulabirako abantu abasinga oba bannamakolero abasinga bye baagala ekyokufuna omutindo kw'ebyo bye bakola. Tuyingire ddala Skill Up Child Project. Yes, sir. Bw'oyogera ku mutindo kintu kikulu nnyo. Yes, sir. Skill Up Project yenu ebigendo byayo biririnda lwaki yatandikibwawo. Of all the projects ze tulina ze tudukanya as Uganda Small Scale Industries Association. Yes, sir. Skill Up Kampala Project ejja waliwo obwetaavu mwabo abavubuka abatalina mirimu. Skill Up Kampala Project yenu ekola Kampala, Wakiso ne Mukono. Nge Kampala tukola mu Kawempe Division ne Rubaga Division mukutandika. Wakiso tukola Wakiso Town Council ne Nansana Municipality. Mukono tukole Goma ne Mukono Town Council. So tujja kugezaako okweyongera okugaziwa ng'obwetaavu bugenda bukola ki bujja. Naye twagenda ne tukola kye bayita labor market scan. Oba okwekannaanya ebifo ebyo biriwa ebisinga okubeera n'obwetaavu mu bavubuka abatalina mirimu. Olwo nno ne tujja ne tutuula n'abo abaagezaako otuwa ssente. Tulina ekitongole kye bayita BMZ, ekitongole kya byansimbi ekye Germany ekigezaako tuteekamu ssente. Okay. Ne wabeerawo ekitongole ekituyambako wano kya bajamani bakiyita Veltfunga Hilfi WHH. Ekitongole ekyo kitulabirira engeri gye twasaganyamu emirimu gyaffe. Kati olwo we batuwa ssente z'omusolo we Germany bakituwa ebitongole bibiri mu project yenu. Waliwo Uganda Small Scale Industries Association. Ekitongole ekyo kye kikola kubangula abayizi bano oba abavubuka abo mu byemikono. Eno wabeerawo n'ekitongole kye bayita Kita Family Alliance for Development, KIFAD. Ekyo nno kikwasaganya kye bayita Life Skills. Embeera z'abaana bano tubasomeswa engeri gye basobola okutambuzamu obulamu bwabwe ne batandikawo ne businesses. Okay. Olwo nno tetumala kusomesa busomesa mwana, Finger Skill Up Project. Omwana agenda okuva ku project eno ng'afunye ebintu bino wammanga. Aba afunye kye bayita technical training oba okubwangula mu byemikono, aba a savings tuba tuweka mu groups za VSLA. Okusavinga basavinga obusente bwabwe omwana abava ku project ayizo okutunga olwono nasobola okugula ekyalaani natandika business kubanga omulamwa gwa project tutandika business. Walo kye bayita life skills. Abantu abasinga balowooza nti okubeera ne skill kiba kimala. Mwana watu nedda tekimala empisa. Engeri gy'olaba mu business ne bakasitoma kyamaanyi nnyo mu businesses zaffe z'abannamakolero amatini. N'olw'ensonga eyo tusomesa abaana bano ne babeera bagenza okukozesa ate oyina engeri gy'olina okwetoowazaamu eri oyo akola ki akukozesa. Ne tubeeramu ne kye bayita mentorship and coaching. Abaana bano tubakwatirira ne tubawa abo abantu ababadde mu businesses era nga bayuziya members abakungutivu abakoze ne babo babuulirira basobola beebuuzaako ne baba coaching okulaba nti batandika business. Bwe batandika business etambula etya era n'etambula etya okulaba nti ebeerawo ebbanga lyonna nga bwe babadde mu ki mu business. Oyina ekintu ky'oyogeddeko katono nnyo muzukulu wa Lusimbi nti tuyina ba members boogamba nti bano bo mu butuufu balekanga abakuze. Yes, oyinza okutuwayo ekyo okulabirako bwoba nga tofuddeeyo. Yes, boogamba nti bano twabalera twabasanga tebalina kye balina. Naye tuogere kati olugendo balutambudde. Sebo okuzza emabega katini muliri olugendo lwe twatandika abantu abatandika ekitongole kino mulimu ne mwami mulwana omugenzi mukama mumuze mirembe. Niye atandika nga small scale. Atandika nga small scale waliyo electrical switch gear ali awo mu uma. Naye ffe kye tulaba nti abo ababeera bakuze ate tulina baganda baffe abatuli okumpi abakwasaganya bannamakolero amanene. Tukula kibiranga graduation. Olumba mwate mvude mu business. Nda. Bwe muba kuata bozalo omwana tena mu neighbor. Anti munange le bozalo omwana. Omwana jagenda ku kibuga atandika okukola. Era waliwo abantu abamukwatirira eyo. Wadde nga atandisa okukola. Okay. So ba abantu bano ebakula nga bwe nkuwadde ekyokula banji ne nkuwadde ekyokulabirako ekyo. So tubawa bannaffe ne basigale era nga nabo bakyali naffe
kubanga te bo ate basobola okubuulirira bannamakolero bano abalala abaffe ate ababadde batandika nabo ne bayiga engeri gye basobodde bali okula ne batuuka ku mutendero ogwo. Okay. Kuba gwe mulimu gwaffe kuza businesses zibeerewo ebbanga lyonna. Mm-hmm. Esebo. Tugende ddala maaso tubadde okyatugamba nti mubakwasaganya kye mwayise coaching and mentorship. Sebo yetumala obakwasaganya okwo ate ne tubatuuza ebibuuzo. Ebya Directorate of Industrial Training. Temutuziza nga ategedde business bagikwata batya, bakasitoma babakwata batya, ebyo ebikozesebwa mu business bivaawa. Ebyo bikulu nnyo mu business. Nyo. Muzukulu wa Walusimbi. Yes. Ebyo bikulu nnyo mu business, engeri omuntu gy'akwatamu customer, client. Ebyo bikulu nnyo mu business. Yes. Omuntu yenna bw'obeera nga tosobola kukwasaganya bakasitoma abo bulungi, bajja gende wa mwami makubuya, kubanga waliwo kye bayita competition. Ate competition yeyo tekitegeeza nti olw'okuba amaami makubuya muganda wange alina gula wange, wabula engeri gye muyisizzaamu ngaze ku business yange, obukugu bwe mulaga nti ekintu kino kye muwa kijja muyamba kya mutindo, komawo enkya onguleko. Mm. Kye kisinga obukulu. So n'olw'ensonga eyo tuyigiriza abaana bano okulaba nti business bagitegeera weetandikira, ne tubabuya n'obabuulira nti mwami makubuya oyo yakusomeseza teyatandika bwati, yatandika mpola. Mukutandika ku nempola ntuba wanengeri gye bakola ki gye batandika. So badde nzira ku bibuuzo bino. Ebibuuzo bino tukolagana ne Ministry of Education and Sports ne Director of Industrial Training, waliyita DIT. Abaana baffe tubatwala ne babawa ebibuuzo. Timwami makubu yawajja okuyiga oluji lulwo tulage. Ate DIT temakinga bibuuzo kuchofulumiza. Emarkinga emitendera gy'oyisemu ng'okola ekintu ekyo bakiyite processes. So omwana ono afuna workers pass kye bayita workers practically acquired skill. Ne kiraga nti mwami Walusimbi ono asobola okukola oluggi nga yeetengeredde independently oba nga yeetaaga okuyambibwako. So kiyambye nnyo bannamakolero baffe amati wana abaana abavubuka be tusomesa abadde nga tebalina certificate nga bannaffe abasomera mu universities okufuna ekipapula ekiraga nti basobola okukola ekintu kino. Competence based. Bano betuwa emirimu nakugamba wiiki emu nekimala emyezi ebiri, abo nabo bammembers bamwe bye mubasomesa ebyo. N'omu omulimu nakuleetera oluggi nga mu butuufu teruteredde bulungi, abo be bammemba bammwe. Mwana wattu nga wenna gambye nti si kya buwaze mu ggwanga lino Uganda omuntu okubeera nga yeegatta ku kibiina eky'obwegassi. Naye kiki ky'owa abo b'okola nabo balyoke beegatte ku ggwe? So olw'ensonga eyo nti waliyo bannamakolero mangi, sijja gamba nti be baffe, kubanga ate abaffe tugezaako babangula ne tubongeramu obukugu oba kye bayita skills upgrading. Kankuwa ekyokulabirako. Mm. Amafuta gajja mu Uganda eno. Bannayuganda abasinga abadde tebasobola genda mu nzizi za mafuta bafune emirimu. Mu bitundu ebyeho yi. Kubanga abadde tebalina bumanyirivu obwo oba experience eyo. Mm. Esobola okukolayo. So ogeza okulaba nga abakozi abasinga bava Kenya, naffe ne tugamba nedda. Aba abeetaaga obumanyirivu buno bajje tubabangule. Tufuna n'ababangula okuva ebweru eyo. Obusobozi obwo mubulina. Tubuyina sebo small scale. Ngaba tulaba bawulira. Sebo basobozo bomugujja wa. Basmall scale mu Uganda be basinga okuemployinga obo okuwa emirimu. Fe abamu kubayimirizaawo GDP oba enfuna ya Uganda eno. Nti fe abasinga okukola ebintu bya okufulumya ebintu ebikoleddwa na Uganda. Ate fa basinga n'obifulumya abweru obitunda. Ate fa basinga n'okuwa emirimu. Mwa abalina businesses za mitwalo 10 abiri asatu ekyo kijja kitya? Yesebo. Ekisooka nti ojja kulaba nti economy tejja ku runninga ku businesses biri oba satu. Neno oyo omuntu
o awe mitwale 10 obesa tu aina chagula atena awo musoro na ate banama kolera manene bibasinga okuwako chebaita waivers ne baba sonyi wako emizizi kejimu ekitali kufe so gendo okulaba sente zisinga zivafe muchi banama kolera matini so muri ba manyi nyo tuli ba manyi nyo banama kolera matini yo ba manyi nyo era munsi ezikuze kuzeko togenda noyogera kuloya wabulo jja kuogera ku muntu akole entebe abakola n'emikono gyabwe bebasinga okuwebwa edobozi abantu bwanika bibantu egwanga libasinga obisa mwa maso ababa abokye byuma abakole entebe abote basoma gwe boli mukuwanika aizo kuberanga teyasoma naye ina omulimu gw'omutwe oguyimirizawo abantu banji era mu mawanga agakuze kuzemu amawanga ugagezezzaako okuyamba abantu bano ate bagezeeko okuva we bavudde badde ku mutendera omulala naffe nga Uganda Small Scale Industries kye tukola nga skill project kye twagala okulaba ti abantu bano be tuyita nti tebasobola tugezaako kutya okubatambuza nga we nagamen tukola enterprise based skills training tugezaako okusomesa abaana bano mu bannamakolero baffe so naffe kye tukola tubakwata ne tubafunira abakugu okuva na Uganda n'okuva mu mawanga agenja ulo kwa Germany ne baba somesa engeri kije basobola okusomesa abaana bano tubatwala misomo jo je bayita pedagogy trainings andragogy and pedagogy bakwasaganya batya aba so psychology kati ebintu byo bizibwaza na yenge chokwasa omwana okwasaganya omwana otwala otya business yo maso ate ojogerira otya bana machanti business jeri nitugeza kugaba na makolero bano katugezi tuve mukwekwe katulabe ntino abantu bategeera nti tuina bye tukola tusomesa tuchusembera yabavubuka mu Uganda tuchusembera yegwanga project yeno mazeo banga ki mwami walusimbi project yeno emazeo guno mwaka gwa kusatu nga tutambula era nga tukwasaganya ensomesa za feziri mu babazi aboche byuma abakufumba emigati abakola ebyenviri ba hairdressers abakanika amasimu abakanika amasanyaraze abo abakolenga to leather esebo eranga tuino kusomesa abana 15 mwino kusomesa bemugendo somesa already bemusomeseza bitusomeseza bali 10 mu 10 eranga muguno omwaka tulina okusomesa abaana abawere ebina tekitegeeza nti nno tuba tusomesezza abaana abo ebbula ly'emirimu ligenda kuba liweddewo nedda wabula banno betusomesezza betukola nabo abatusomesezza abaana tuba wadde obukugu okwongera okusomesa abalala tuba wadde omutemwa nti nabo balina okweyongera nga batransferring oba nga bagabana obukugu obwe tuba wadde n'abantu abalala era ne mu kitundu tukotaganya nnyo ne bannamakolero amalala abatali ku project yeno naye nga baagala okugenda okuyigira wali kwe betusomesezza nabo basobola okugenda okay. Ate n'ekirala kye tusobodde okukola tukoze ne local governments tukoze ne aba local governments mu bitundu ebyo ne bategeera enkola eno lwaki ya mugaso lwaki omwana yeetaaga okubeera nti abangulwa n'afuna obukugu ate n'atuula ebibuuzo bya DIT kikiyamba ki so tugezezzaako okulaba nti nabo bakkiriza ne bamanya nti no Uganda yeetaaga obukugu yeetaaga abantu abasobola okukola ebintu n'obukugu skills skilled labor so kye tugezezzaako okulaba era nga project eno myaka esatu gino twagala tulabe nti tetukomaawo ne tugezeeko n'okusaka ate abo abalala abasobola okubeera nti basobola okukwata ku baana abalala ne baba bangula mutambula yes sir bwe mwe kuba mutochi mutambudde mutya omanyi ole bintu yetutandika nomale enkomero y'omwezi netukano ogambe ekintu kino kye nakola obutuufu maze budde bwe kuba mutochi nga project manager olowooza biki bye mutuuseeko nga mwyita mu project eno as Uganda Small Scale Industries Association nze nga nze nsuubira nti ekiruubirirwa kyaffe ekyokulaba nti abavubuka bafuna emirimu tukituukiriza oba tukyakituukiriza nti abavubuka kwe twakasomesa olukumi mwekikumi bitundu kyenda ku bo batandise emirimu gyabwe self employment era ne tukira ne tutandika okutambula mu business zino weziri tetukomye okwo abaana bano tukyaba
tuchaba buda buda. Tuina ba mentors, ngoye nayogeddeko ba coaches, batambula mu businesses. Naba nabo basobola okujja ne beebuuzaako. Tugezezzaako okulaba nti businesses zaabwe bazikola ki, baziwandiisa, babala ebitabo. So tugezezzaako okutandika businesses. Omulamwa gwa project eno okulaba nti ebitundu 75 kwawo be training abakyala. Omwana w'obuwala tumukutteko nnyo era tugezezzaako okulaba nti agezaako okukyusa embeera gye bava. So twagezaako okukwata abaana abalina obwetaavu. Bwe tukwata ku mwana alina obwetaavu, tetutraininga mwami Walusimbi agenda atandika okulya ssente yekka. Kubanga tukola kye bayita home visits, ne tulaba wa gy'ava, tulambula amaka, ne tulaba wa gy'ava. Kati tugezezzaako okulaba nti abaana bwe batandise okukola, balina kye bazizze waka. Kasukaali tewaali, kati omwana akola. Kasukaali akaza. Tuddeyo ne tumonitoringa. Jaji anatugamba nti munnange omwana yatugulira omufaliso. Omwana yatandika okuwerera banne abalala batoobe. So enkyukakyuka eno twagala egenderere ddala wansi k'omuntu oyo omwana oyo gy'avudde. Olwo naffe tulyoke tulabe nti employment eno oba ofuna omulimu oba otandika omulimu kulina kukyugazizza abave waka. Nakubuuza nti tulina ebyokulabirako, ebyo ndoza tujja kuba tubitunuulira. Tulina omwami omu bamuyita Nathan Muhindo, ye awangalia no bitundu ebyerungujja. So ye muku successful stories emukoze nga abawuzia. Biki ebitusomeza mu project yenu? Ekisooka, abantu abasinga ekyokulabirako abazadde n'abo betukola nabo mu local government baina esu bye basuubira bingi. Katugeze okubawa ssente, okubawa emmere, ali kye tutakola ki? Kitutawaffe nga project, ffe tuwa magezi omwana oyo atandike business. Ekyokubiri, twafunamu abaana tugeze abeebwayise. Amaka agasinga ebwayise mu Kampala muno tegalina mayumba gaabwe. Batambula ne bava eno ne badda eno. So mugenda okulaba nga omwana gumbadde musomesa ate agenze. Kubanga yali abeera na ssengaawe. Obanga n'omuzadde yabalimba nti munnange omwana ono owange naye ng'omwana si ki? Si uwe. N'okusenguka. N'okusenguka. naye n'ekirala kye tusomozebwamu nti tetu obwetaavu bungi. Obwetaavu bungi kubanga mufuna applications eziwera omutwalo naye nga mulina okugyamu abaana nga 5 ku lusomesa lumu. So tugezaako okulaba ngeri kye tusobola okusaka support endala, obuyambi obulala. Tugezeeko okulaba nti tusomesa abaana abo bonna balina obwetaavu. Ate nga tukyali limited, nga wenna gavumenti twakola okwekenneenya baliwo abalina obwetaavu. Naye tugenza okiraba mu project nga ne districts endala ezisinga. Abasinga bagamba nti nno Kampala teyina bwetaavu, naye Kampala eyina obwetaavu bungi. So districts n'endala ezisinga ezitubulidde nazo zigezeeko okufuna ku bumanyirivu buno bwe tukola ki, bwe tugaba. So twagala nnyo okulaba nti tusaka aye twongere okufuluma Kampala wakiso ne Mukono tugendeko ne mu districts endala. Esebo. In fact, mbadde ngenda okubuuza nti mwine ekirooto mu maaso keeyo okulaba nga projects zino zigaziwa okusukuluma Kampala, Mukono n'ebitundu ebyetoolde wano, tugendereko ddala eri wansi. Actually oyinza okwesanga nti biri ebitundu ng'ofulumye mu Kampala ate byebisinga okuba n'obwetaavu. Sebo. Ekyo tuyina ekirowoozo ate n'okusaba nti tusobola okufuluma. Kubanga ebiseera ebisinga omuntu yenna akuwadde obuyambi naye ayina w'ateeka obwetaavu bwe n'agamba wano wetwagala tukole. Naye ng'ekyo twasaba nti mu bbanga erijja tusobola okufuluma era nga bamaze okwekenneenya wa obwetaavu bwe buli. Mwami Walusimbi, katunywe ku lwendo lw'otuzze. Katuwumulemu Uganda Small Scale Industry Association, wetuli okulaba nga tubaweereza. Katuwumulemu, tovaawo.